kasitonyikizo obuweereza ekitiibwa ekigendera ku ntebe mw'otudde kyekola kyokka. Era wano kanneebaze kojjange Mathayasi Mpuuga. Oweekitiibwa Katikiro kya Hospital Mayega Asimye era neyebaza Honorable Mathayasi Mpuuga olw'emirimu gyakoledde Obuganda. Ono nno yeebazizza Mpuuga okuweereza era ekitiibwa oludda oluvuganya gavumenti kw'ossa n'okuweesa ekitiibwa entebe y'obwomubaka wa Paliyamenti. Mpuuga yavuddeyo n'atangaaza ku nsonga ezaamuzaalidde eminyira nga muzo y'eyokuba nti takkiriziganya na Bobi Wine okusirika nga ba Foot Soldiers bavoola Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi kw'ossa ne Katikkiro wa Buganda and the whole Buganda at large ng'ate Mpuuga ye Vice President wa Buganda Legion. Mpuuga yayongedde n'atangaaza nti ye takkiriziganya n'ebyo byonna ebigenda mu maaso era tali mu mativu tasobola kusirika ng'Obuganda babuvoola ate ng'abantu ababuvoola abamu si Baganda. Kasitonyikiza obuweereza ekitiibwa ekigendera ku ntebe mw'otudde kyekola kyokka. Era wano kanneebaze kojjange Mathayasi Mpuuga kubanga naye aweereza n'aweesa ekitiibwa entebe y'oludda oluvuganya gavumenti. Era aweesezza ekitiibwa obw'MP obubaka bwa Paalamenti abuweesezza ekitiibwa. Obukulembeze tubukola mu ngeri za njawulo. Ndowooza Honorable Kasolo yakyogedde. Waliwo mu bukulembeze nga baagala kukuba ssekitulege. Mwebali omukulembeze anyumirwa ssekitulege. Omanyi ssekitulege waakubirwa abaana tebaggwaawo. Waliwo omukulembeze alondoola ensonga abantu ne bakunukkira bamulengere kubanga ayina ensonga gy'ayanja. Obukulembeze sikazannyo n'ebyobufuzi si muzannyo kubanga ebyobufuzi ebibi bitta amawanga bitta abantu. Twagala abakulembeze abeewa ekitiibwa kubanga yeewa ekitiibwa yagobererwa. Edda wabangayo abasajja abazannya obugologoosi nga bagenda n'abantu webanywera omwenge olw'eggulo ne basuka obugologoosi abantu ne bakuŋŋaana. Omukulembeze ow'engeri ng'eyo naye asobola okubeerayo. Naye mu abaami ba Kabaka sitwagala bakulembeze nga muli awo muzannya bugologoosi nga mulina emiramwa gye mulondola egitegeerekeka gy'osobola okwogera leero n'ogiddamu n'enkya nga tokwatiddwa nsonyi. Nze Mathayasi Mpuuga bwe mbadde mmulaba. Omukulembeze y'aleeta ebbugumu mu ntebe mw'atudde. Bw'oba oli mukulembeze ng'okyakaayanira entebe otuuse ku mukolo tebakutegedde obuweereza bwo tebunnaba kunnyikira. Waliwo abajja gye ndi nti omanyi tubeera eyo tebatulaba ku mikolo tebatulaba tonnaba kunnyikiza buweereza. Kitalo ddala olunaku olwaleero omugenzi the late Bossa Roma era ng'ono yabadde akulira ekika ky'abendiga aterekeddwa mu nnyumba ye ey'olubeererwa. Ono nno abadde kojja wa Bobi Wine era ng'amulese mu nnaku ennyingi nnyo ng'omutima gwennyikidde. The late Bossa Roma azingiddwa mu mbugo 15 ekireese abakungu nga beewuunya. Ababitibwa bangi babaddeyo kubanga bamuwerekerako. Bano mwe mubadde omukulu Bobi Wine gy'ayoleseza obukambwe obungi olw'abantu wavuddeyo n'atukakasa nti abantu abaamiza the late Bossa Roma omusu baali biddira ndiga. N'akubiriza Abaganda bonna gye muli okubanga mwagala bannammwe okulekerawo ebikolwa okweryamu enkwe.